yakusaba muweko akufumbirwa embaga yadala bino byati ebyemuzikiti bakiriza abawala bo kufumbirwa anti muduga vutafumbirwa mudu mwero zinabagara It is the final channel, Be in the Know. Ngabu lijotu veda uba wa updates zenja ulo kufano kuda final channel. Mungi Uganda yona, buliwo inzo kuveda nga wafuna maori. Ona kuruwa lero, tuina mwanyi nafe, go inzo kuhita gift. Gift sala ku Facebook. Ku Facebook, wako zali nyachi? Gift sala, yes, sala gift, but amanya gange, chilabo Sylvia. Chilabo Sylvia. Gift ili ajalitia. Gift. Anti na chusa chidabo. Hey, wachusa chidabo no foka. Sarali ya musidamu. Oli musidamu? Yes. Elante mchisiba. Oli musidamu wafuka musidamu? Ni musidamu. Wafuka diyo musidamu? Elante nangenda ni musidamu. But inga mwenye gange, tata wakine mami gebanduma. Chidabo Sylvia. Chidabo Sylvia. Chidabo Sylvia, chumulesi wano. Yankubidde kasimu n'ambuulira nti waliwo ekintu ekyamugwako ne mugambe mboozi eyo engeri gye yakugwako ojja kujja ogitugambe wano ku final channel so that bannaffe abali eyo abatulaba gwe togigwamu ate obawo oba oli eyo ng'osobola okumuyamba because ekyamutuukako kinene oba osobola okumuyamba ajja tuwa ennamba ye ne ku final channel osobola oyitako kubanze nina contact ze obuyambi obwo ne bumutuukako. Gift. Chirabo gift. Yeah, wala wana watomuli na amasapi. Chirabo gift. Mbulira, otuka di e Saudi, oba yona yona jiwalimu mwalabu. Nagenda bili kumi na mnana. Uja kuogira muko na amanyi, totia. Nagenda bili kumi na mnana. Bili kumi na mnana. Mwezo ugo mwenda. Na kuzo mwezo zali kumi. Nitu debantu ngolunga ba visa jina yali atwalanga yali ya Saudi Damam Saudi Arabia Damam Damam district nitu kidawo urongo vawa ngambe no Kampala Kampala Uganda nandi yato bela Kampala ku ya street buli muntu aina java ali mvira chengera wachimes chengera chengero wali natete chengera aha. Gwe muntu ko gwali gusoko gende bweru. Gwe gwali gusokera. Otuka mu Arabu okola. Ne ntandika okola. Nakola ka mezi atano bakuba sente zali zintutte nali nzije mu banka. Emyezi etano sa atano. Emyezi etano. Muna tusonyiwa oluganda lwaffe si lulungi nnyo. Olwakirabo naye ati situjja lutegere emyezi etano. Emyezi etano nenjisa eyo zono zisindika. Kati ya waza sigala nagenda nga sigudde wa account olimba kirabo nno obanyi lwaki olimba ofuna otya loni mu banka nga toguddde wa account wali ofunye loni mu banka weewola mu muntu zali byali bitebe bibi na tata yaze olayo nga kibina kya tata nanye na mukata bino bisako byabo okyo mukyalo yazinzirayo kati obudde nali maza amezi bwendanga mbigo bako kyali mu Uganda nezizala ne bamujja kwa miliyoni bbiri miliyoni bbiri awone neza si yewola meka ye sente ze yewola sizimanyi lwakuba nze teyazimba era yaziwa we nali mbere wa kimese naye yaziteba nazirya sente ze yali ajeyo teyazimbulira muwendo gwe yajjayo lwakuba nze bwe natu na nali mvira mu kyalo we natuukira mu kyalo kyawa nga va mu kyalo kyegegwa kyegegwa nenzija mu Kampala nagiye kyengera nene nyamuto kakati nange ne ngaba kangendo kweyira mu Kampala kati kweyira mu Kampala runafunira omukisa nali nzomedde yoko nga waliyo anti wange kati nga nina abaana be nasoma nayo mikwano gyanga baali bamanyiwe waawo fomu omuwala nandagirira ku Kampala emengo. Nakulagirira nti ogenda mu kampani. Kampani eyo bali bagiyita ani? Verdant. Verdant. Aha kati Verdant okugenda. Yakugamba etya weetagisa ki ogenda ku Kadaama. Anti bampa register ne registering ne njuza ne bangamba kimulimo gwe kigwesaba. Ngamba okuba olwo bwe bwa Kadaama gwe bayita housemaid.
when the sighting and the bangambo, you know, one passport, passport, one jack came to Alo Asatu. Transport, if you're not a Malizam to Alatan or myself. Yes. Registration, or your nine company, agents are solid and besides Sasula. But one I see in a cent. Namagamba see in a cent in a Munyola. Agents are solid. Kati ogenze. Ogenze wa? Jamama? Damamu. Damamu. Damamu district, but Saudi Arabia. Saudi Arabia. It's fortune nalin kolira mbali wachita shani ya Jubal. Enyumba weyali eri we nalin kola. Uruno kula ye miyake mika? Na kula we miyake satu na meza atano. Te watoro kako wadbe? Ned. Miyake satu na miyeze pa? Contract yangi negu wako. Ya gu wako bude walu wa kolona ni mba gamba ntinjaga la kuda wafe. Nibanga no kumiko miyaho. Nibanga gamba mtu wacha. Tuwacha alinyonyizi genda. Tuwacha alinyonyizi genda. Bana wafu na uzibu wonje nyomu miyake je ya kolona. Kato wafuka mkolonga mba gamba. Njaga la kuda wafe contract yewedeo. Nga oba gamba neda. Lwakubana na luwala wenda tuka yo. Na luwala muku ntu ala mudu wali. Nibanga matini na asima. Ero mufuna na mufuna anga sinaweza na meza asatu. Yataniza miye mjake yataniko, sato. Yataniko kukunko sahu. Kwa seba neba antu wala mudu wali. Neba mpeka a treatment. Kati nabiranga ankole dao. Kati nebanzayo. Webanzayo nebangama. Tininasukali antijuki la baby papula teba biku. Baku kebe neba kubuli na neba kudagale papula. Neba bitekele. Neba gambo yane sukari. Neba ngama tininamu sukari. Diabetes. Cho gambo ina diabetes. Webangamba. Negu omulina. The simani. Onywa sukari, onywa chai. Asukari bamu ngana. Yunga andi jendi. Paka katinoi mu Uganda tanywa sukari. Simunya. Na yo liye bimuwa. Sodo onywa. Nalisi munywa ne sodo. Kukenda yaliani nemiwe munywa nganzi hira munye nomu. Bwe. Kola wendyo mko kwa mao. Nga bujira nga mpulira gungo sani muvako. Kuva kubuto wangi. Kali kati otandi so kukola. Uweleza mozei sende. Na uweleza kutata mezi. Atano. Miezi etano. Atano, uli la atano chitengeze etano. Kati ya unenkula neza, ne mala umaka gumu na mezi musambu, ne musa wako mwezi gumu musindike kala wakuba nalinde so mwana. Kati soko mbuli, miezi jine etano jwa sindi. Kati ya miezi mkaka jijia kuma kukunsa sula. Eza sigilazi na tesasa. Njaga la kumanya. Miezi etano jino jwa sindi kila tatawa. Walio zisindi kuotia. Nga mugambo musa jenja gala sindika waka senti. Anti jukireri beba kusindikira. Egotowe sindikira. Baba ya zitu wala mbanka na hazi kusindikira. Ya zitu wala na hazi sindika. Na ngamba senti ya zisindisi. Katawe na confirm nganti senti ya zifunye. Ya zifunye. Kati tu otandi kutio kubeira mumbeira anti okola. Na yenga tosa suwa okumari ya lione banka. Paka. Kuo gamba andi wakusa suta kemiezi mukaka mmiyake esatu. Anti senti nabira senti nabira senti inganze senti oziteleka na anti nayugira no muchala nemugamba onayugira no muchala nemugamba osobola kuntirakira senti zange na ngamba ndi yes chisoboka kati lembera nganze ko langanze tereka bwana tuse sera mpezeza omwaka gumu na mezi munana zinonganze temiyeko nembagamba kati njagala kudda wafu. Sente nzagalo zisindika. Kati ya tebazi mpa. Ila nebabira ngabaka amba. Nebanga amba buba jazitu ala yuba zisindikiri. Oluna kulwena tuko kunteka. Ntibuba jakuntu ala kwe ya potiba msindikiri ni sente zangi. Kati ya webi ya kometa. Che cha kule mezo kusindikira mzee yuwa sente ulimwezi. Ulimwezi. Kwa musa sulani hivye banja. Anti nalisi mutegira anti kuntele kira sente. Naito mwesika? Yes. Nga mfamili toina ya mtugwe wesika? Era ni wina agenda. Nalisi ina ya mtugwe wesika. Kati okola, mukama wa mwalabu wa kugamba, senteza agenda ziku terekira. Nukole mia omwaka kumune miezi mosambu. Ni mbaba anja, ni mbagama anja gala senteza ange, zisindike waka. Kati yao nebang omusajja ya ngamba omukyala nagamba omukyala omukyala na ngamba tigendo ruhi kalame baba baba fifulu sent ana mafifulu basi baba
Urungo tegiza kati kati awondese wano mukatebe wendudde e kati ya wategeza omchala yangamba ntinze sinza gendo kusasula sentezo baba yayina okusasula gendo ogambe baba akuwe sentezo urunga mukubala muzi basente ngameka ali okolera sente meka buli muntu ali nkolera emtwalo kyendo omwezi mwana okimanyi gwewe bisa omanyi wachi webisa. Gobo kuli emitwalo kyenda omwezi. Daye mwezi mwaka gumu ze milioni kumi. Famili je wali okolera mungi ezolo okuya ne milioni kumi nezi kusasula ezo mwaka omulundi gumu. Bwe wabala banga nga bagagga ekimala nti omuntu asobola okukwata milioni kumi nazi kuwa omunfo. Nze nebisa wachi balemeddwa at least okuteeka ke kitundu oba tezisobola bali bobbi bwabo. We wagamba nti nno onatereke sente zo nomale ebbanga eryo lyonna. Anti bwe natuuka ebbanga nembaga agamezi bwe gatuuka lwakuba nze nali nkibaze nti nja kutula ekitundu nkisindike ezirala mbeere nga nazo ndigenda nazo. Yes. Ntegeeza n'okola ensobi egamba omukyala nti omukyala nti gw'osooka okugamba eri mu biragiro byabwe osooka kugamba mukyala omukyala nakulu kusooka ende wa papa. Ekizibu kye nasanga mu nyumba omukyala n'omusajja baali tebazigatta balinga abaayawukana buli omu ali bibye n'ono ali bibye ngatewali ate akayumba gaabwe ganene oni abeera yekka n'ono n'abeera yekka nga baayawukana. Kati yao simanyi oba we waviira okuviira sente lwakuba asobola okugamba omukyala omukyala n'agamba siteekako n'ono we bati ebintu byabwe bagatta bigatte. Kati ovaayo otya okutuuka wano e Uganda? Okuvaayo tuuka e Uganda kuba kati balemeddwa okusasula awo watoloka wakola otya? Byali buwanvu okuvaayo kwange bwe nabagamba nti njagala kudda waffe ne batandika okuntulugunya ennyo. Obata okutandika okuntulugunya ekisajja waliwo ekirenzi kyamu ne kiŋŋamba okunfumbira neŋŋaana ekisajja ekijja nekiŋŋamba tetujja kusalira tiketi era ojja beera wano ng'omukozi tolidde wamu bw'oba okkiriza okumufumbira omwana bw'oba ogaanye bw'oba ogaanye. Ŋŋaanira ddala si kufumbirwa yakusaba omuweko kufumbirwa. Embaga eyaddala bino ebyomuzikiti bakkiriza abawala bo okufumbirwa? Anti omuddugavu tafumbirwa mweru nze nabagaana kuba nanti ndabira ddala nga abawala bo abo bagamba tebakkirizibwa kuwasa bakazi baddugavu kati ate omwana yali akusaba atyo ekisajja ekya taata we yaŋŋamba n'omukyala bakolaga anti bo tebakubuulira baba batudde ngaawo bali mu kulya mmere zaabwe wulira boogera anti nali ntandise okuyiga oluwalabu nga mpulira be boogera bati nze mu maaso gange sibalaga nti ntegedde bye mwogera mbagamba wombuuza nkugamba sikimanyi yes nange kwe kubaboogolya ne ŋŋamba sigenda bafumbirwa ne mbagamba nze sigenda bafumbirwa sigenda kufumbirwa nina abaana mu Uganda. Kati awo webagaanira okusasula omulenzi najja naŋŋamba nti tewali sente tetujja kusasula musaala era navaayo era kyatuukira busala saagujjayo natuuka eno nimba nti sente ne bampa n'ekikodi bulungi neŋŋenda mu bbanka nga tekuli sente nga olwebagambye mu bbanka ki bbanka Western Park. Western Park? Western Park erina bulanki mu Uganda anti wangamba Western Bank oba Western Union anti si ye Western Union Bank era ezo ku Western Union yes kati ogenda otuuka akwadde buli kimu nga Western Union bagamba tewali sente yampa kodi naagimpeera ku ssimu anti okuvaayo kwange okuvaawo bampisa baniyisa ennyonyi ne bantwala mu tabuuku bantwala mu tabuuku kati bwe nabeera amezi ago abiri onajja amezi abiri sente ze najja nazo mu Uganda myezi ebiri eyo ng'okolayo mulimu ki era nali ŋŋenzi bantwala waabwe wa mukyala abo ne bakusasula awo we bansasula myezi ebiri we namalirayo amezi abiri okujjula nti emyaka esatu n'amezi ataano era navaayo mu January nnaku z'omwezi nga ttaano
Nojia wana Uganda. Ugena tuke Uganda anga sente to olinachi kodi omanyindi na sente zange wazimwa. Manyi basinti kange omusajja ankubira eji ankubira otuse otuse okutuka ne malawe ngali nkoye wenatuke waka bali bambulide nti baby wo yafa kati yali mwana nga muto yambulide kati ne bankweka kati okutuke waka ne mbuza kitufu nti omwana wange yafa ne bangamba yesi yafa omwana wo. Wali ogenda wano Uganda walekawo omwana. Omwana wo n'afa. Bakadde bo tebakubira kubulira nti omwana afudde. Tebaagala kumbulira lwakuba nali wala. Najja kumenyera weerera omutima. Kati akiri mubuuza. Obeera otya eyo ng'olina omwana e Uganda ng'okola. Nsuubira nti abagenzi eyo wakola asindikirako ku mwana obuyambi biki. Omwana yali wa taata we yaliwa. Yali wa taata we. Yali wa taata we. Kati nomala emyaka egyo esatu ng'okoledde bwereere. Tewafuna muwadde ekikumi. Kampuni yo weeri yakutwala. Nayitamu bingi. Nayitamu bingi lwakuba omusajja yali omukazi yali ayagala kunsoga muso. Kusoga? Kusoga kambe. Ng'ayagala kutta. Yes. N'otoloka. Anti lwakuba ngamba saatoloka ngamba gamba njagala kudda waffe. Kati ne ngamba sikola. E contract yange yagwako ate mbonyabonya. Ate mbasaba sente zange temuzimba. Kati omukyala ono ayagala okunsoga akambe. Kati ya dress. Ebintu ebyo tebijagala amadinisa ago. Glasses. Walikuba omusajja n'omutabanyi we baali bamaliriza nga baagala kunsayiningisa. Bandeetera ekipapula ky'omuluwala bo nga simanyi kisomo. Ne mbagamba kati nze ngenda kusayininga biki bye sitategeera. Olwo nga simanyi nti baagala kunsayiningisa kipapula kya kufumbirwa. Kusayininga bya kufumbirwa. Kati nze nabiwulira ng'abaana bali mu kwogera. Nga gw'oluwalabu mpozi wali olutegedde ng'omanyi. Oluwalabu mbadde ndoogerera ddala mpozi oduwandiika nsobola oduwandiika mpozi harufu zaabwe zisitamanyi. Okomyewo Uganda bakubuulira nti omwana wo yafa. Abo ki ekiddako? Ekiddako. Nakaaba. N'ogendayo wasanga taata we yejaali. Taata w'omwana? Saagendayo. Ntegeeza toziikanga ku mwana wo. Bamuzika abasajja togenda nga wadde kulaba ntanaye. Ng'olina omutima. Si mutima naawe. Stress zaali nyingi ze nafuna. Ate n'omusajja twali twayakana nga alina omusajja mulala. Omwana wange bwe bamuziika nga bava bagenda kifo kirala. Kati oyinza okugenda w'oli bwe bamuziika ne batundawo ne bamutunda kati gw'onaagenda munoonyaawo. Ng'enda kuolabye nnyingi. Olina emyaka emeka? Emyaka? Mpezeza emyaka asatu. Mpezeza emyaka asatu. Kati oyagala ki ekiba kiddako? Kuba wandabye ku da final channel ogaza nero njagala kubulira mu bizibu byange onyambe biki kati nange sirina maanyi gayamba nga nze naye nina platform abantu abatulabe eyo ku da final channel basobola okuwulira emboozi yo ne bagamba omukyalo tumuyambye tutya kiki oyagala abantu bakuyambe kati nze njagala just funa visa kuddayo kukola birala bino nembireka. Tegeza agala ayinza okuyamba yenna okufuna visa oddeyo okola ebirala. Sente z'obanja ozitalaafiya zigenda zaagenda. Kati olwakuba kudde mabega ate nandibadde obanga nfuna visa endala ne ngenda ne nkola ebirala biri n'embibaako. Nkibala nti loosi kati lwakuba nakibala omwana wange yafa ne sente ne zifa. Kati omwana wange yafa sente ozikola katonda akuwadde obulamu. Ate omwana tosobola muzaaye tuli munoonya n'omulabu. Kati awo omutima ne gukka ng'oba owulira ebyenda byesalaasalawo ebiki lwakuba wenagenda okulya sente yafa ne sente nazo sizifunye nazo tozifunye kati awo mba sirina kyakukola kirala kati oyagala kuddayo kukola oyagala genda kukola mulimu ki era kati omulimu gwe ngenda okukola okugamba okukola nandibadde nkola nti oba kirina miliyoni nnyazo teeka mu sizi yina. Miliyoni nnya zoteekamu. Abagenda kuba kirina bateekamu miliyoni nnya. Bangabye.
Benjogedde ko nabo bwe bangambi. Oyo nobera ne million nnyo funo bakirina. Tugenda kwogerako ne President Calvin onako Ranger. Tumubulire ku nsonga zo tulabe. Kitegeeza kwe tulina buzibu bwonna okutwala obudemokolo bwa Kadaama. Ku mulundi guno ogenda, olinawo omuntu ogubeesiga ogenda oteekako akawunti oba waguddewo akawunti. Oyagala kuddayo wabweru okuve ku kyeyo. Omulundi omulala. Ku mulundi guno ogenda, ofunye akawunti kw'onoosindika ssente zo kubanze. Simanyi nnyinza okubeera omubi okusalira ensobi y'okugamba bakamaabo nti sente muzitereke mulizimpa nga ŋŋenda. Butuufu omuntu wa bulijjo kuba Abalabu abo mbalabanga abaakabi naye nabo bantu ngaffe. Ne we mbanze n'oŋŋamba nti ndi mukozi wo ŋŋenda kukusasula emitwalo ka ŋŋamba abiri abiri oba kkumi e Uganda nti n'omala emyaka esatu n'oŋŋamba enkya nti kati munnaaye zonna zimpe. Nyinza okuba sibadde na mutima gwa butakusasula. Naye nyinza okugamba kati miliyoni nnya ŋŋenda zijjawa zonna omulundi gumu ono agenda. Kale ensobi nno anogye ndaba nti bosi wo teyasobola wadde kukwatayo myezi ebiri oba esatu gikuwa. Bino ebintu byaggulawo n'akawunti ne biteekayo ssente zange ne bimpa ne binkolera ne yinkaama yaabwe. Yino musimu eri. Kati gwe nga basigala bakugamba baazi kuteereddeyo. Ekitegeeza baakubba bakufera nga buli mwezi bakugamba twataddeyo twataddeyo. Kati wabuuza omukyala yaŋŋamba ne twogera ffenna n'aŋŋamba ŋŋenda kugulira akawunti mu bbanka. Gikuteerengayo. Bakugulirawo batya akawunti nga tebakututte. Omukyala yali mulungi mu kusooka ng'obalaba abantu balungi. Bati ne bafunamu ebizibuzibu. Gwe bakutwalako mu bbanka kuba tolinawo oyinza kugula akawunti mu bbanka. Nga gwekenyi tebakuggyeeko kafaananyi. Tebakuggyeeko fingerprint, tebakuggyeeko bikukwatako, olina kugamba nakuguliddewo akawunti, aba yagiguddewo manyaki. Tolaba nti bakubba bubi. Anyway, emboozi ya gift kirabo, annyonnyola engeri gye yakolamu. Ogambye Saudi Arabia, myaka esatu, yasasulwako emyezi mukaaga gyokka gye yakola, okuva olwo, wasigadde yakyapira bwereere. Emboozi zetuka ku da final channel zibeerako oluusi oyigireko oleme kola nsobi eyo gwe wenaali mu kiyumba kuba nkimanyi muli bangi abatulabira mu biyumba ensobi eyo togikolanga nti mukamawo ssente zo azikuterekera azikuwe ng'ogenda. Funa omuntu gw'osindikira e Uganda gwe weesiga oba olina akawunti kwe bazisindika akamesagi ne kajja kiba kalekaleko omuntu ne wali ssente zo wano e Uganda osobola okugezaako okufunako ezimu. Okusinga okuzireka mu Walabu ebbanga lyonna lyoba okoze. Naye era funa omuntu gwe weesiga ssente zigye. Nogayo okujjukiza nti pulogulaamu yaffe nekutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafuluwa rest business mu ggwanga Uganda. Gwena ayagala ettaka, ayagala pulaani y'amayumba, ayagala farmland. Tukira bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited, ojja kubeera nga mu butuufu oyambibwa mu ngeri ya real estate. Namba z'essimu oziraba, basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7. Wamune Nasa na kumasto opportunity bank building level 2 wajio kubasanga. Jolly restaurant and bachileka yao na o restaurant nane gardens osoro tuzao meeting osoro kore lao birthday party osoro teke kawe chifuru gwengo muyimbi atene chila osoro gena nuri yao ulicha kuliano nyo kasoda kabia Jolly restaurant and baplas gardens chileka esangi wa just opposite shell wansawa wa shell uliza Jolly Inc. Ujia kubwa jitoseko. Biva organic, biva organic bajjanjabisa ddagala lya butonde. Gwe wenna alina ekirwadde, asima, sukaali, bino alusaazi, osobola okugendwa Dr. Senjobe ku biva organic n'abeera ng'asobola okujjanjaba sinuses, n'aba ng'asobola okujjanjaba n'obeera nga mu butuufu otereera. Biva organic lwe twatambudde nabo basangibwa ku access building, ground floor access building, just opposite hotel Sojovalo. Oluguudo olwo oluliko engalabi oba osanze bannaffe aba biva organic. Ate era nyongera okujjukiza gwali ku da final channel, subscribinga, commentinga, likinga, sharinga otambuza omukutu mu butuufu gube nga gweyongera okula. It is the final channel. Zanero esaidi eno saidi eri waliyo DJ Trace ku kamera yo, tubadde n'ekirabo gift nga akunnyonnyola asabye gwe nasobola okufunira visa addeyo akole akyetaaga, si kyewetaaga. Wetaga visa. Passport weri? Passport yange ejina. Passport yange ejina. Passport weri. So tukeda kwogerako n'omukulu. Nkadde.
passport yenka dezawe de court race umanyeze bya passport sibimanyi ene tujja kogera no mukuru Calvin Kayanja olunako olwenkya tulabe kikyayinawo kyayinza okukolera n'ensonga zino tulabe we zinaggwa ekyokubanja sente kyo wakitadde kati zisimanyi Allah yamanyi olina bati yankubira nti bang obo wakuwa kaita ina kusatu ngomchala nkubira nti asindikire tiketi ntinzire yuwa mpe sente zange nti wenaddayo sente zange ne mu banka bazindire yonzi sindikire bangambo yi ata ya nalo kusajja kiyu kubira nacho nti omwana wa bwakaba omanyi wali omwala nga njagala nnyo bali bamwita hanini kati lwaki tobagamba ne basooka basindika sente ati ne mbagamba at least mumpeye ekitundu nange nga kasente ezinasigalayo munazimba naye bakuwa ekitundu ddayo sisobola naawe nawe baseka eriyo kabalabika nabo bayaye bulungi nga balabayaye bwakubba bwe bakusindikirayo ekitundu ojja kukirya buli olemeko ddayo kati bagamba komawo tulyoke tukusasule bagamba nti nkomewo wenaakuma bantwale mu banka nsindike sente zange basobola omuntu asobola okubeera ebweru n'asindike no wagulawo akawunti ku luno wewakomawo sinaba ku ate nagulawo nteke coach akawunti bagiguzawo mitwalo ebiri ati nja kugulawo oyina okugulawo n'oteeka at least mitwalo etaano bwe abali bagenda okusindikira ofuna emitwalo ebiri oba omutwalo n'ogulawo akawunti n'obagamba akawunti yange yeeno mamuteekeko sente nze nzije kuba kati ne banagamba okuwa sente ogenda zifuna otya njabo akawunti yange yeeno bwenagenda okukola nteekeko ezirala bazibbe teri asobola kubba sente zo lwakuba ategedde akawunti yo kizibu abo basuma kale this is the final channel B in the know I'm Zanero I sign out.